kiseera kino okusookera ddala okubaaniriza ennyo ate n'okubeebaza omulimu gwe mukola mwenga bannamawulire kubanga mukola kinene okulaba nga amawulire gatuuka eri abantu. Muli kitundu kinene nnyo kuzimba eggwanga mu byobulamu, mu byokwerinda ne mu bintu ebirala byonna ne mu byenkulaakulana. So tubeebaza olw'omulimu ogwo gwe mukola. Tuli wano nga aba Munansi. Munansi yatongozebwa emabega wali etegerekeka bulungi mu matu g'abantu eyitibwa Munansi oba Citizens Movement oba kyetwongerako ekirala nti sauti ya wananchi, eddoboozi ly'abantu. Olwaleero tuzze okutunuulira oba okwogera ku biriwo mu by'obufuzi ng'ate tulaba waliwo oba oliawo okuwakanyizibwa n'okulonda okuteekebwateekebwa. Naye ng'eyo sinnagendayo, njagadde obbaga ndi Munansi okuva lwe twatandika agenda mu maaso. Munansi kuno kwe kwaffe n'ettaka lyaffe. Tuzze tugenda mu maaso. Munansi okuyimirirawo ddoboozi erikunga buli munnayuganda yenna. Oyo ye Munansi gwe twogerako. Era bannaffe bangi okusinga tukyesigamya ku kubanga tugenze wansi okubanga tukola emirimu. Bali mu kukola emirimu egy'enjawulo. Buli lwolaba Munansi yenna asazeewo okuba ow'ekisinde emabega we waakiri wabaayo abantu 10 nga na buli muntu oyo naye alina abantu 10 emabega we. So tukkiriza nti eggwanga lyaffe lisobola okukyuka okutereera nga lizzeeyo litya mu nkola eri gye tuyita nansangwa. Enkola nansangwa abazungu bagenda okujja wano, twalina obukulembeze obw'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo nga buli kitundu kyefuga, nga bw'ogenda ebunyolo, bw'ogenda mwankole, bw'ojja e Buganda, bw'ogenda n'ogandi ngenze Sebbeyi, bw'ogamba ni ngenze Lango, bw'wagenda ng'ebusoga wano mu Buganda wonna nga kyekimu, ng'ebitundu ebyo birina obukulembeze bwabyo ate nga butambula bulungi nnyo ddala. Kati ekyo ekyalingawo ffe tugamba y'enkola entuufu eteekeddwa okuddayo okugobererwa yeyitibwa federal, enkola eya federal eyawamu eya Uganda yonna, so nga si ya kitundu kimu, ewa abantu obuyinza n'ebitundu okubanga byekulaakulanya. Buli kitundu kyonna gye kiri nga kiwereddwa amaanyi, kirina abantu abakola, buli kitundu kiba kikulaakulana. Abantu tekibeetaagisa kutambula gamba nti kati bagenda lira oba bajja mu Buganda ne bamushroomingira omwo, naye baba basobola okwezimba n'okwekolera ku nsonga zaabwe mu buli kitundu. Ekyokulabirako ekyamangu nga kirabisibwa ng'ekitono naye yenkola entuufu. Teri yateekerateekera Busoga juzi nga Kyabazinga afuna ine bantu, teri yamuteekerateekera, naye obwo obwakabaka obwa Busoga obwa Kyabazinga bwe bwekolera ne bweteekerateekera. Kati ekyo federal kyetegeeza waliwo ebyobugagga bingi bye tuwayogerako mu katabo kaffe kano ebijjudde mu Uganda muno, nti naye ekyettunzi ekisinga ne bwe tunaakola amafuta ku katale k'ensi yonna ekisinga gold, naye gold asimu ekasanda, bannakasanda bannamubende bamufunyeemu, ate nga si waali wokka, nedda ali mu Busoga, ali eno mu Bugwere, ojja musanga ebusiya, naye baani abamufunamu kubanga enkola nfu. Kati ffe tugamba nti n'akalulu akaddako kandibadde kagamba nti tuddeyo mu nkola eri eyaliwo nansangwa, tubeere ne federal oba tugende mu maaso n'enkola eya state nga abagirimu abantu abatono boyinza okuyita 1% be batwala buli kimu kyonna ne bakikozesa nga bwe baagala. So tulowooza nti referendum kyekyetaagisa mu kiseera kino okuddayo ku mulamu okukola ekintu ekituufu. So awo Citizens Movement oba Munansi, sauti ya wananchi, wetulirye eddoboozi lye tutambuza. Olwaleero kye twayagadde okwogerako ennyo by'ebyobufuzi, current political situation eyimiridde etya mu Uganda versus elections, nti roadmap ey'ebyokulonda, akakiiko k'ebyokulonda kagifulumya dda
ne bamala ne baddamu ne babakakasa n'okukakasa oba banaakola akalulu ka mazima oba si ka mazima, naye okusooka ffe tubozaayoza ndi bazze mu bifo byabakama yakomyewo. Kati challenge eri gyali tyagenda kuteekateeka akalulu ka mazima na bwenkanya. Road map yafuluma dda, kati egenzeeko emyezi ndoozi 5, naye ekiriwo waliwo njawukana mu ngeri ez'enjawulo mu bibiina, naye oyinza okutandikira ku kibiina ekiri mu buyinza NRM. Olwaleero tulaba nti olaba NRM naye n'aba NRA bannansangwa nabo gye bali, nabo balina ebyabo. Kati NRA eriruddawa, NRM eriruddawa, ate NRMO. So ekibiina nakyo kyesazeesazeemu ebiwayo ebyenjawulo, era mwemuva na kino kyowulira MK n'avaayo Muhoozi Kayine Rugaba, naye ava mu kibiina kyekimu, kitegeeza ni nakyo kirimu okwesalamu olwaleero. Naye si kyekyokka, kati tulabye nti bano ababadde bajja bakola effujjo eryo lyonna mu MK kati kyeyubudde, kireese Patriotic League Uganda, gy'oyinza okuyita the den of thieves oba empuku y'abanyazi ey'ababbi. Lwaki ekyo bwe kiri kize kyeyoleka? Naye ng'eyo tonnatuukayo, bw'ebanga si kutabulwatabulwa na kweyawulayawulamu, wandibaddeyo omuntu yenna kati kyogere bw'ati nga mutegeevu n'agenda n'ekisinde ekyo. Mike ani atamumanyi wano kye yakola? Ssente z'abalwadde b'ebigenge yaziwuuta, ez'abalwadde ba siriimu n'azirya, kati be bali ku kisinde ekyo ekyagguddewo. Kati tugambe nti empuku y'abanyazi n'ababbi kati be bafuuse ba reverandi okutubuulira bwe tulina okwagala ensi yaffe. Ababbi ate be banaatubuulira ffe batusomese bwe twagala ensi yaffe. Ate abanyazi ani atabalabye wano? Ono Mike ani atamumanyi? Bw'obanga osobola okubba ssente bannaffe abaatukwatirako, eno Gavefan batukwatiddeko, bagambye nti muyambe abalwadde b'ebigenge, muyambe abalwadde ba siriimu, n'oziwuuta ez'abalwadde nga totidde. Abo be bantu kati abambadde ebyabuleverandi bagenda, they are preaching for patriotism, nti tubeere patriotic nga be batubuulira. Kati ekyo ekiriwo kikulaga bulazi nti Uganda weeri olwaleero eri wazibu. Tunuulira Muhoozi, kiki ekiriwo olwaleero bw'oba onaamwogerako ebyamazima? Constitution gye tukyayinawo eya 1995 yonna givulunze. Eno mwalimu mu magye mukimanyi, etteeka terikukkiriza, naye eno bwakola ebirala eby'obufuzi. Kati bw'ebanga constitution gye tuyina naye agivvodde, kati ate be batubuulira okwagala ensi yaffe. Okwagala ensi tebakusomesa muntu kyabuzaale. Gwane yakusomesa okwagala taatawo, okwagala maamawo? Ani yakusomesa okwagala Buganda? Ani yakusomesa okwagala Busoga, Abalango? Kubanga ekyo kyabwe kya munda, kyabuzaale. Tebasomesa muntu kwagala nsi ye. Naye olw'abano abanyazi kati beerimbika mu kintu ekirala. Naye ebisinde bwe bitandise, ekyo tukirindira kubanga kivuddemu ekibiina ky'ebyobufuzi. Ekibuuzo kigenda kuteekawa ebibiina ebirala. Tetutuuse okulaba nga NRA, NRM etudde mu palamenti n'ababaka bano nga ne leader of opposition naye wa movement ekyeyubudde mu kino. Awo si we tulaga. So ebintu bino byetaaga bannayuganda babigenderere. Bwe kibanga Munansi olwaleero bano aboogerera okuba nti twetaaga munnayuganda, manya obeere munnaggwanga, omwoyo gw'Omunnansi
bwe babanga beebo lwaki olwaleero bangi obunnansi bwammwe bugenda bajjibwako kubanga ndagamuntu yeweddeko bangi zigenda kugwako neyange gwako Novemba naye ate tonnakimanya bangi tebannakimanya nti waliwo okwegula sente zateekeddwawo ddaba n'abanyazi nti okuzza obujja oteekwa kusasulira gokakasa nti oli munnayuganda nate nti eno y'ensi yo kati ekibondo ky'ababbi bwe batyo nga kwe kwazibwa NRM ku bubbi butyabaga nga n'obulimba ng'abantu olwaleero ekyo kye bayinza okugenderako so ebyo tusaanidde obimanya nti amazima ye ng'omuntu olwaleero naye abadde atwala ekibiina kino atuuse ekiseera naye akooye Mr. Museveni naye mukoowu naye ekizibu ekiriwo ndi ne lwafuna abalala nabo bagamba kimu bw'ovaako tugenda kukusiba nedda si kyekyokuddamu ekibiina nga kiruddewo emyaka 35 n'okizza emabega nga kiga ndi ffe tuwalwanyisa namini kati n'okibala emyaka 92 tomala gakijjawo otyo kati waliwo ekyetaaga okukola mu ggwanga lyaffe okutereeza so kati NRM ng'ekibiina ekiri mu bukulembeze nga kitabuddwa ne NRMO kati kikino piraawo kaakati ebyo byonna nga byetabudde bityo tubuuza nti ekyokuddamu eri bannayuganda ki kati we tugwiridde mu buzibu obuzibu bwe tuguddemu bwebo abantu be babadde batunuulira ti bano be bannabyabufuzi abagundiivu naye nga nabo tebalina kyakuddamu baatukoze batya nabo bayingidde mu njawukana zino abachwezi babakutte ku mitwe ono omusajja baasiba ayogera babali bubi kubanga bakoze batya kati bo bwe bavuddeyo bagambye nti tufoominze anti-election alliance tukoze omukago ogugamba nti teri kulonda teri kugenda mu kalulu kaakati bano bwebanga nabo bali confused already public yonna oba Uganda eri mu katabanguko mu kutabulwa kali abantu abatabuddwa nabano bongedde batabula babagamba tetugenda mu kalulu akalulu nedda bakoze n'omukago teri kalulu kaakati webanga teri kalulu gwe mukago gwe bakoze nga ate tebalina abantu gye babalaga gye babazza no elections but they are not taking people anywhere tebalina kiddako teri kalulu tukole ki ekyo tebakirina ekiddako kaakati manya ti abo bongedde kutabulwa abantu batabulwa dda kubanga nabo batabuddwa abachwezi babalinye ku mitwe ono omusajja baasiba ayogera kaakati mu mbeera eyo Citizens Movement Uganda kyetuvudde tuvaayo okuwa bannayuganda essuubi n'okubawa ekyokuddamu ffe tetugenda kukkiriza kuleka mukulu Yoweri Museveni Mr. Museveni yegiriise yekka mu kalulu yegiriise n'ababe mabirizi ne bwemba nga ndi munafu Citizens Movement ne bweba nga nafu naye kwono Muhoozi tujja mukuba akalulu so n'olw'ensonga eyo ffe tetuteekeddwa kusirika busirisi oba yeyeetekerawo abantu ababe asobole okuba mu kalulu ng'akalimu yekka nga tusirise ebibiina binansangwa bitabuse yayogera agenda binywamu abantu bigalwewo kati kiri eri nabo baga tetugenda mu kalulu kati tumuleka akalulu kajje ng'aliko yekka abakatugana tebalina kyakuddamu otutwalawa tugaye ni bwe tutakuba kalulu tugende mu kino tebalina so ffe tuvuddeyo okulangirira nganze n'ekibiina kino nti ffe tugenda kuba mu kalulu tugenda kuvuganya Museveni tetugenda muleka kwegiriisa yekka akalulu akajja obanga katutwala mu kano ketwagala ketukungirako aka referendum oba tugenda kukali nti 2026 ajja tetugenda muleka yekka ngenda kwesimbawo ku bwa pulezidenti
era namaze dda okutwala mu kakiiko k'ebyokulonda okulabanga bareceiving empapula zange ntandika okutambula mu bantu nga bwe tubadde tukola ogenda okwongera obeebuuzaako n'obba wa direction so si kusirika so fe akalulu mwetuli naye leka mbabuulire ng'omusajja omulokole ŋŋenda kwesimbawo naye bano balina amazima abaga nti tebagenda mu kalulu amazima bagalina njagala baveeyo ow'ekitiibwa Honorable Kyagulanyi atubuulire nti sigenda mu kalulu sigenda kwesimba ku Museveni ekyo kye baliko no elections kituufu muto wange Kyagulanyi togenda kwesimbawo Lukwago tugambe nti kati bino bye tuwulira ndi Sserunjo jjajja yawangudde dda olwo tuwulire nti kale Mulyanyama yawangudde dda nti ono omuloodi tagenda kudda kwesimbawo kubanga bagana no elections tebagenda kwesimbawo so obuzibu bwe tuyina mu Uganda baga teri kalulu ebibiina munda biteekateeka bano abeekutulako baga ndi oba katuteeketeeke fe oba tuteekewo ekibiina ekyaffe oteekawo kyaki bw'oba togenda mu kalulu so baconfusinze bannayuganda people who are already confusing them more bw'obaga nti togenda mu kalulu tukkirize nti senior council waffe omuloodi tadda mu kalulu todda togenda kwesimbawo Mulyanyama yamaze dda okuyitawo so tulowooze nti Honorable waffe omulungi Ssemujjungana tagenda kwesimbawo kubanga be bali mugundi teri kalulu tebagenda kwesimbawo tugaye ni Besigye kaleko no Besigye kubanga ne kululu teyesimbawo naye baali emabega kubanga era twalaba wadde kululu teyakalimu agenda nabo tagenda kwesimbawo so kati fe tuvudde mu kyokubuzaabuza bannayuganda tuzze okuwa amazima bwe babanga bagee tebagenda kwesimbawo fe tetugenda kuleka Mr. Museveni ne NRM kwegiriisa babeere mu kalulu bokka fe tugenda kwesimbawo ebibaddewo bannayuganda babimanyi tebakyayina ssuubi lyonna mu gavumenti eno n'ebibaddewo nti eyinza obatwala mu maaso wano gavumenti weri kati eyidde bano banyaze buli kamu konna tukimanyi nti mpuku y'abanyazi genda wali erubo olabe ne kati kwe batwalira trillion and trillions waliwo ki international hospital weri bwebanga teriiwo kyekiddako ono yayogera atya ku babbi kati gwe bateeka mu kitongole kino naye agamba kimu nti ababbi bannemyo nagamba kimu nti ababbi bwona abajja wano ate sente bajja zisiga ebweru ani atabimanyi abantu be bawambye ani abaliko bazza so ebyo byonna bwe tumala obiraba bwe tutyo waba tewakyali ssuubi muntu mu gavumenti eno kati kyekiseera okukunga abantu bonna era nze kati wano nkunga bamalaaya akalulu nkeetaaga babodaboda nkeetaaga akalulu nkeetaaga okuva mu bantu bonna bano bamakanika bano basuubuzi bano baani akalulu tukeetaaga era ekyo kyekyantwala okusisinkana eri amakanisa gonna ne interreligious council nenjiga nti ffe tujja nali ewa mukadde waffe Bishop Paul Semwogerere nemuga nti nteekako emikono kubanga nzija nenvaawo ebibiina by'abalokole byonna mbituukiridde ebiwayi byonna naliyo ewa presiding officer Apostle Serwadda nemunyonyola nti nzija neŋŋenda ewa mukadde waffe ow'ennamirembe yali tannawummula kiti oluwalira nemugandi Bishop nzija teekako emikono nempandiika nemugandi mukadde waffe Kazimba nzuuno neŋŋende wa Mufti Mubajje nemuga nzuuno kati awo wetuli nempandiikira mukadde waffe owaba 7th day so Uganda teteekeddwa kubeera awo mu kubuzaabuzibwa kubanga ebizibu bibaddewo ebimala abaana olwaleero batudde eka sente tezinnalabika ezibazaayo
abantu obwavu bulinga bwavu, buli ka bizinesi bakayingiridde, banoonya buli kamu we bajja ssente. Kati awo we tutuuse, bwe tumala okutuuka awo kitegeeza nti Uganda okyagirabanga weeri, naye gavumenti yagwa dda. Ojja kumbuuza nti etya? Obubonero bw'okugwa bonna weebuli. Kiringa motoka etambula bweti naye ng'emaze okutuka breeki, girinde Kaserengeta olabe. Ne Sawulo yali amaze okugaanibwa okuba kabaka, naye yasigala akyatudde ku ntebe. Kati musajja wattu waaliwo omusajja Samwiri ng'akaabirira Katonda n'amugaa nti namugaana dda. Kati eno gavumenti we tuli weewo, esaanira bannabyabufuzi kwetereeza, kwogera n'abantu mazima, kyekintu kiyiise. Kati mujje mukwate ebifo eby'enjawulo. Siga kiri oyinza okwogerako wano eritayuuze. Liruwa litulage kibiina ki ono bwe yeewera nagani ngenda 2026 wajja kuba kibiina kyatasansudde, wajja otawulira nkaayana nanjawukana. Kati bwe kimala okuba bwe kityo, bannayuganda beetereeze tugende mu kalulu ng'omusajja tumanyi nti ku luno lwokka kigwo kya bugazi. So awo we tuli olunaku olwaleero, njagala okuyita abantu bonna okutuwagira, kubanga akalulu kano fe tusazeewo tujja. Ssaabasajja Kabaka awangaale ku lwa Katonda n'ensi ya. Mr. Katika kuita Mr. President, olangiridde okujja mu kalulu kano, naye okuva Electoral Commission bwe yagezaako